Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero lunaku lw'abakyala. Olunaku olwaleero lunaku lw'abakyala. Olunaku olwaleero lunaku lwammwe mwenna abakyala mu nsi yonna, si Uganda yokka wabula mu nsi yonna. Nga bwe mukimanyi nti ku channel yaffe eno eyitibwa Kyayiti tukulembeza nnyo abakyala, era olunaku olwaleero mbaagaliza lunaku olulungi, mbaagaliza olunaku olulungi mwe mwenna abali ku channel yaffe eno eyitibwa Kyayiti. Mbaagaliza olunaku olulungi, mulumaleko bulungi, mulumaleko mirembe. Mbaagaliza olunaku olulungi, mubeere mu ssanyu, temunyiiga. Lunaku lwammwe olwaleero. Olunaku nga luno kyandibadde kirungi nnyo omwami n'otwalako mukyalawo out, n'oba tomututte byakukyakala kuba bikyali bisibe, naye n'omutwalako ko mu kifo eky'enjawulo n'omugamba nti mukyala, olwaleero tofumba kyamisana, naddala nga muli nga mukyali babiri, basatu, bana. Omugamba, mukyala, leero tofumba kyamisana, njagala olonde wooteri yonna gy'oyagala mu Kampala okulyamu ekyemisana, ogende olye ekyemisana oba nkutwale olye ekyemisana. Ekyo kyandibadde bwe kityo. Mwe mwenna abaami, bwe muba mwagala okuzza omukwano gwammwe ne gubeera nga guba muto buli kaseera, guba muto buli kaseera, kwegamba omukwano ne guba nga tegufeedinga, ebyo bye bintu by'olina okulaga omukyala ku lunaku nga luno, olunaku luno olw'abakyala. Omukyala teyandisaanye kugwa mu masanda, teyandisaanye kuwaata matooke, kukola ki, kwegamba yandibadde awo ng'ali mu mirembe myereere, olw'ensonga nti olwaleero olunaku lwabwe luba lwakuwummulamu nga bwe mukitegeera. Kati n'olwekyo gwe wenna omwami, ye ggwe eyandikoze emirimu omukyala oyo gy'abadde akola ewaka, naawe kennyini n'ogiwuliramu nti mu butuufu omukyala ono akola emirimu gy'amaanyi. Omwami yandifuddeyo nnyo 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 okulaba ng'akukolera buli kimu olunaku olwaleero. Bwe kityo bwe kiri. Kati okugeza ng'abaana ewaka, olwaleero omwami gw'obadde olina obbanaaza, okwoza ebintu gw'obadde olina obbyoza, okuwaata emmere gw'obadde olina oggiwaata, okufumba ekyenkya gw'obadde olina okufumbira omukyala oyo ekyenkya, byebyo by'obadde olina okukola ku lunaku nga luno olw'abakyala. Kwegamba omukyala naye n'omulekako ne yeebakako. Abakyala bakeera okutegekera abaami baabwe bagende bakole. Kati olunaku nga luno olwaleero omukyala yandisigadde mu buliri, omwami n'okeera, n'ofumba kacaayi, omukyala n'omuyita nti mukyala, jangu tulye, kyoba mukwano, jangu tulye ekyenkya, nga ggwe akitegese n'okiteeka bulungi ku dining. Kwegamba omukyala naye n'omulaga nti mu butuufu olunaku nga luno obeera omufaako, kiba kijja kuzza omukwano gwammwe bulungi nnyo, kuba ennaku nga zino abazungu baziteekawo ne baziteeka ne ku kalenda ne zibeera ddala nti lunaku lukuzibwa mu nsi yonna. Okitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo olunaku nga luno olw'abakyala, olunaku olwaleero, kyandibadde kirungi omukyala n'awummulamu, omwami n'okola emirimu egyo omukyala gy'atera okukola, n'oba ng'ogyekwatiramu. Bwe kityo bwe kyandibadde. Gwe wenna omwami ng'obadde olina kasente, wandikutte omukyala n'omutwala n'alya ekyenkya mu woteeri ennungi, n'alya ekyemisana mu woteeri ennungi, n'alya ekyeggulo mu woteeri ennungi. Kwegamba olwaleero n'abeera ng'ali mu masanyu meereere, ng'omulaga ebyo ebyenjawulo by'otatera mmulaga, olw'ensonga nti era olunaku lwabwe. Balina okweyagalako nabo ku lunaku nga luno olumu, naye olunaku nga luno baluteekawo kwegamba tolina kusanyuka busanyusi oba tolina kuwummula buwummuzi, naye baziteekawo okufuba okulaba nga mwekubamu ttooki mmwe abakyala. Baziteekawo okulaba nti mmwe abakyala mwekubemu ttooki. Oyimiridde otya? Obufumbo obuli butya? Biki ebikusoomooza? Okitegeera? Omwami w'omusaba ekintu akikuwa? Lwaki takikuwa? Ennaku nga zino baziteekawo abaami bammwe babeere nga beefumiitiriza mu ebyo ebizibu bye babatuusaako. Ensi ezisinga olunaku nga luno, kati nga luno olw'abakyala, ensi ezisinga zirukuza bulungi nnyo, ne bakola olukuŋŋaana oba tukiyite Tugiyite bakola olukuŋŋaana oba bakola omukolo. Omukolo ogwo guba gwa maanyi nnyo era pulezidenti abeera alina okugwogereramu. Ne mumubuulira ebizibu bye musanga ku mirimu, ne mumunnyonnyola nti akasente tufuna katono, batuyisaamu amaaso ffe abakyala, abaami batukuba, bakola bati kweggamba, ne mugezaako okuggyayo ebyo ebibanyigiriza ku lunaku nga luno. Bwe kityo bwe kiba, ennaku nga zino bwe zituuka tezibeera za kusaagiramu nti oba kutunuulira butunuulizi nti lwo olunaku luyiseewo, lunaku lw'abakyala. Aa, luba lwa kwefumiitirizaamu ebyo ebibi ebikutuuseeko, ebirungi by'otuuseeko, ebyo ebikusoomooza, ebyo ebikusoomooza mu ngeri yonna. Okitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo kwegamba mwogere ebyo ebibaluma, mubibuulire abaami bammwe, nammwe bwe bagenda okuyita okugenda ku ma TV okwogera ku leediyo, kuba nkimanyi mu Uganda wano buli lunaku nga luno we lutuuka olw'abakyala babayita ne muba nga mugezaako okuweereza ku mpewo we mutyo. Kati kye mbasaba mwogere ebyo ebisinga okunyigiriza bakyala bannammwe, mugezeeko okwogera ebyo ebinyigiriza bakyala bannammwe nga mutuuse ku TV, nga mutuuse ku leediyo. Kwegamba mubiggyeeyo. Omwami w'aba nga ali ku TV ajja kuba abiwulira, ayinza okugezaako okukyusa mu mbeera oyo anaabanyigiriza omukyala. Bwe kityo bwe kiri, olunaku olwaleero lunaku lw'abakyala. Mmwe mwenna abakyala abagenda okugenda ku TV, ku leediyo, mufube okulaba nga mwogera ebyo ebinyigiriza abakyala bannammwe, mugezeeko okulaba nga mwogera, muggyeyo eddoboozi, kwegamba muggyeyo amaloboozi ago naye nga musinge kwogera ku ebyo ebibanyigiriza. Mwogere ebinyigiriza bakyala bannammwe abali mu bufumbo, abali ku mirimu, mulimu abakyala nga babatulugunya ku mirimu, bwe bityo mugezeeko bitunuulira, mugezeeko byogera ku mpewo. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, kigenda kuba kirungi. Mubeere bulungi, mweraba.